ekiragiro ekikambwe okuva mu Parliament nga kyolekera eri omukulu Zaake okumuggyako security n'emmotoka zonna z'ayina. Ku PROJOURN Media nagamba essaawa zino ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda era nga nkugamba ekintu kimu subscribinga onyige n'akadde mwattu era osobola okubanga ofuna buli ggulire erigenda mu maaso olunaku olwaleero. Yes, amawulire ge nkuleetedde kyaddaaki Parliament evuddeyo nebanga eragira police oba giyite divisional police okubanga withdrawinga obanga ejjako omukulu Zaake emmotoka ne security details oba abakuumi abatambulira ku patrol basobola okubanga bamujibwako oluvannyuma lw'okuba nti omukulu Zaake bamukasuka ebbali ku kifo ky'okubeera commissioner mu Parliament era nga ebbaluwa eno yasainingiddwa Clerk wa Parliament amanyiddwa nga Adolf Mwesige Kasaija okulwanga alagira polisi emujeko emmotoka n'abakuumi era nga bweti bwe yabadde. It has come to my notice that Honorable Francis Zaake has never handed over the vehicle to the director Admiration and Transport Logistics as per my communication, which is in contravention with the law. The purpose of this communication, therefore, is to instruct you to immediately recover the above mentioned Parliamentary Commission vehicle from him. So, bwebityo bwebikyali era nga okusinziira ku Mr Luke Owesigyire, the deputy spokesperson wa Kampala Police, yavuddeyo n'agamba nti omukulu ono amanyiddwa nga Zaake ebintu bino alabike nti abizzaayo mu bunnambiro asobole okubanga atambulira ye mu bitiibwa nga ye ebya Parliament naye ng'ate si bitiibwa eby'okubeera commissioner oluvannyuma lw'akakiiko okumunoonyerezaako biri ebyaliwo ffenna twabiraba bye bamuteekako omukyala Among ye n'avaayo n'asalawo ye ekikye ekyenkomeredde. So yeyo update essaawa zino gye mbadde nsobola okubanga nkuwa naye nga nkugamba ekintu kimu ffe we tuli okubanga tukutuusaako buli kimu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Bw'oba tusubscribinze mwattu ojja kusubwa ebintu bingi nnyo. Video gimpeereka like era tusobole okubanga tweyongerayo.